nyini nze yesala engalo nze yesala okutu actually bagamba nti neruma n'okutu just imagine engeri gyesobola okwerumamu okutu kikwoya obulimba nnewonga example nnewonga ekyokulabirako eryobulimba bwa polisi n'obulimba bwa mami Museveni yagamba nti natoloka mu kkomera kwati yagamba ekya kati gwejoro ne ripoti sabala dc gwejoro ne ripoti ebusabusa abantu bakiganye wano nkulaba ate nze mbakakasa bino ebintu bireme kubatiisatiisa guno gwe mulundi gwe tulina okuba nga tuyisawo bakanga buno kubanga ewala batugaana okuyisawo bakanga buno so mutuleka twogera ebintu bino wakati wano tukula ku mukisa guno okulaba nga tewali tiyagasi tewali biki byonna byonna wabu wetujja eno mu westi batugobera tiyagasi batugoba mpaka Masaka tuli bakitukola kati wantuzza okubategeeza era nga nangirya wano ngaomuvubuka tibiri abiri mu gumu tuleeta ono gwe kyagulanyi nga pulezidenti watuwaira oye solution yaffe yekayekanga abavubuka okulaba nga bino byonna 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 bikola ki bikomaawo nsaba omukama katonda awa omuganda waffe zigwine ekiwumulo ekyaki ekyemirembe naye twebereremu aye tufune ki ndagamuntu mwebalenyo mwebalire ddala nsigadde nze nzaake omukulembeze oba kodineta wabavubuka mwebalenyo mwebalire Because we are in a service, we are in a funeral, we are in a service, we have to give with the last respect. Praise the Lord. Let's proceed with the program. Twazakwemerraenaekyongoro ekyeshongoro leero twaza kuzika ekyeshongoro ekiamusaho nabagenzi 221 ati eno yaweddekoeyange yaweddeko ndi mukolera ku live direct a
abantu baburare gucheza na sala afa bese bajya kane kwa teremu kandi kine kitwa kore mugende I'm going to go to the house. Why are you going to go to the house?